Mbadde wa mukisa nti mpise mu bantu bangi wiiki eno yonna, naye nga buli muntu musanyufu. Abantu basanyufu byansusso. Wadde baali basanyuse bwe twagamba nti tusoose Namboole, naye bwe baawulira Namboole engeri gy'atanaba kumalirizibwa, obukwakkulizo ndowooza mu mitima gyabwe ne batandika essaala ey'amaanyi, Independence Night ebeereko ewaka. Ewaka. Ebeereko ku Canaan Land nga tetunaba kusimawo omusingi, tetunaba kuzimba. Independence Night ebeereko ewaka. So abantu bonna 100% basanyufu olwa Independence Night okubeera ku Canaan. Naffe tuli basanyufu era tuddidde amaanyi mangi ag'enteekateeka byonna mu kutegekera abantu, ate ne mu kweteekateeka mu mwoyo okulabika nti ddala ddala Independence Night eno esoose ku Canaan ebeera yanjawulo. Ebeera yanjawulo. Ebeera yanjawulo. Olwaleero olunaku lwakusatu, okimanyi ebiriwo kati, entebe zatuuse dda, zisinga obungi zituuse, sound weeri, ebintu bingi weebiri. Tolina na bw'ogamba nti kuno waliwo ekyokwekwasa. Buli kimu weekiri, tukoledde mu budde, tufubye okulabika nti buli kintu tukikolera mu budde.